tuula tusome tutuuse ku ssuula eddirira esemba. Essuula eno egamba okwanjulwa kwa Cissy. Amaggwa n'emitego mu buvubuka kye kitabo kyawandiikibwa Ruth N. Kabogoza. Okwanjulwa kwa Cissy. Omuganda agamba nti zoolaga omulungi tezirwa. Bazira yali kyajjaava ewa Nambogga n'awandiika ebbaluwa 3 mu butongole. Emu nga ya taata, ey'okubiri nga ya ssenga, ey'okusatu nga ya muko. Zonna yaziwa Cissy n'azitwala ebubebbere. Ebbaluwa ya taata yali esoma bw'eti: Kira Bulenga Kyaddondo P.O. Kasangati nga 3 omwezi ogwa Gatonnya 1981 ya taata omwagalwa. Nkulamusizza nnyo ssebo, weebale gy'otuusaako engalo. Ssebo nkuwandiikidde nga nkusaba onzikirize nzije nga 15 ogwokubiri 1981 essaawa 8 onzaale mu lujjaalo. Nzijja kusanyuka nnyo nga nzikirizibbwa. Nze omwana wo Desideriyo Bazira. Bwe yali agisiba n'agiteekamu ennusu 1,000. Ate eya ssenga yo yali egamba bw'eti: Kira Bulenga Kyaddondo P.O. Box Kasangati nga 3 ogwa Gatonnya 1981 ya ssenga omwagalwa. Nkulamusizza nnyo nnyabo, weebale gy'otuusaako engalo. Nkuwandiikidde nga nkusaba onzikirize okuba balo, era nga nkusaba onnyanjule mu bakulu nga 15 ogwokubiri 1981 essaawa 8. Nyabo nzijja kusanyuka nnyo ng'okkiriza. Nze Desideriyo Bazira. Eyo nno yagisibiramu ennusu 5. Ey'omuko yali esoma bw'eti: Kira Bulenga Kyaddondo P.O. Box Kasangati nga 3 omwezi ogwa Gatonnya 1981 ya mukoddomi wange. Ssebo nkulamusizza era weebala emirimu. Nkuwandiikidde nga nkusaba onzikirize nzije nkunyageko mukyala wo Cissy Sibanno nga 15 ogwokubiri 1981 nzikiriza okukwaŋŋanga mu buli bukonge bwonna bw'onaaba otaddewo, era nzijja kusanyuka bwe nnakkirizibwa. Nze Desideriyo Bazira. Eno nno yo yagisibiramu siringisi 7. Abagenyi bakkirizibwa okujja. Cissy ne Nambogga baava ku kibuga ku Lwomukaaga ku makya ne boolekera eri ebubebbere. Essaawa okugenda okuwera 8 nga bataka ku bubebbere. Omukyala n'omwami Ssewambwa wamu n'abawaka bonna olwalengera Cissy ne Nambogga nga babulidde mu ntwala y'ebintu ne babaaniriza n'emizira mingi wamu mpozi n'okubatikkula. Nga bamaze okwanirizibwa wamu n'okufuna ebiweweeza ku bukoowu, baasituka ne bazambalira ku mabega nga nswa ne batandika okwetala. Abakyala baliraanwa ba mwami Ssewambwa baali bakolagana bulungi ne mukazi we. Omusana olwakubamu nga nabo bajja nga batandika kwebuga. Basaze endagala, bawaase, balongoosezza awaka wamu n'eddiiro nga lyonna nno limyansa bumyansa bwe riti. Enkeera enkoko baagikwata mumwa nga bessa ku mirimu, ng'olwo Cissy ne ssengaawe tebabakkiriza kukwata ku mulimu gwonna. Ettuntu olwali okutandika, Nambogga ne Naava ne batwala omuwala mu kisenge ne batandika okumulongoosa. Byonna eby'okumukolako byali mu suutikeesi eyali eguliddwa Bazira. Mu suutikeesi omwo mwalimu busuuti eyali enjeru ng'erimu obumuli obumyufu n'obwa kiragala. Okwo nno nga kuliko eby'omu bulago n'ekikomo ekyeru. Mu suutikeesi era mwalimu n'engatto nga nzirugavu za kakondo, akatambaala ak'omu ngalo akeeru wamu n'akaleega. Bula ekitambaala ekyesibizibwa nga kyeru n'akazigo ak'okusaaba mu maaso. Newankubadde gwali mukolo gwa kwanjula, naye ssebo omuwala yabuulirirwa n'akamala. Yategeezebwa bw'anaatunula ng'agenda okubuuza abagenyi. Baamugaana okubamagulirako amaaso, mb'okusinga atunule ku nnyindo
nti era olumala okubuuza ng'afuluma. Essaawa endagaanye teyalwa n'etuuka. Abagenyi baali bamanyi nnyo okukuuma ebiseera kubanga akalimi k'essaawa olwali okuluma mu 8 nga n'emmotoka zaabwe zituuka. Tulaba ku baani, tusanyusa okubalabako, wulululululu, byonna ebyo okugenda okuggwa ng'olwo bonna baatudde dda mu bifo byabwe nkunyumiza mukolo. Abakyala bo baatuula ku mikeeka, abaami ne batuula ku ntebe. Abakyala bonna baali mu busuuti, saabaami nga bambadde makanzu na makooti. Abagenyi baddamu ne baanirizibwa buto. Mu kiseera ekyo kyonna nga Ssese ne Nambogga tebannalabikako. Abantu bonna nga bamaze okubuuza abagenyi, Ssese muli yatandika okutya nti oba oliawo takkirizibwe kugenda kubuuza ku bagenyi. Yatandika okuwulira ebintu ebimutakula mu maaso, amameeme gamukubagana, n'atandika n'okuwulira obunyeenyenkule mu matu. Yabuuza ssengaawe obanga tebaagende kubuuza bagenyi nti era obanga ddala Bazira yalazze. Nambogga ye yamuddamu ng'essaawa y'okugenda okubuuza bwe yali etuuse, bwe yamuddiramu era yamugamba bagende mu ddiiro babuuze era alabe ne ku munne. Nambogga ye yakulemberamu munne, ne bagenda mu ddiiro ne bafukamira bulungi wansi ku mukeeka ne balyoka balamusa abagenyi, naye nga bombi boogera kaama. Era olwamala ne basituka ne baddayo mu kisenge gye baava. Ye Nambogga mu kisenge teyabandaalayo ng'akomyewo mu ddiiro. Yafukamira bulungi n'agamba Ntabaazi nti ssebo njagala kukunobako. N'atoola akatambaala ke baali bamugulidde olw'omukolo ogwo akaali akatono ak'omu ngalo n'akassa ku Bazira, n'ayogera mu ddoboozi eriwulikika ng'atunudde eri mutabani we Ntabaazi nti ssebo ono ye musajja ayagala okuntwala. Ko Ntabaazi nti gwe oyagala okunnyagako mukazi wange ondeka obuwuulu? Ntabaazi yakololamu era ne yekkaanya mbu olabye amalusu bwe gantuze, kale mpa ekita ky'omwenge. Omwami Sendegeya eyali aliraanye Bazira ye yasinganga okwanukula nga ye Bazira talina kyanyega, era banne bwe baasekanga ennyo ye ng'olumu amwenya bumwenya oba kale ng'aseka mpola ddala. Omwami Sendegeya yasooka kweyanza n'oluvannyuma n'afuluma n'abikkula bbuutu ya mmotoka ne banne babiri ne bajja bamukwatirako. Ye Bazira teyafuluma, n'omwami musajja musaakazaabwe bo baasigala wamu n'abakyala babiri. Yenna akaseera mpawe kaaga nga yogayoga ekitali kyakula ne kiwola nga baakisiibyeko n'oluyina ssebo ne bakikuba mu ddiiro wakati. Omwami Sendegeya kwe kugamba mukoddomi we nti ssebo ekita ky'omwenge nkireese. Ntabaazi kwe kubuuza Nambogga nti omwenge nnywe? Ko Nambogga nti nnywa ssebo. Ntabaazi yeebaza mukoddomi we era ne bonna abaali awo ne bakuba mu ngalo awamu n'okusaakaanya olw'essanyu. Ntabaazi yafuka ku kita ky'omwenge n'anywako katono, n'oluvannyuma n'awaako ne ku banne. Olwo bonna ne babawa ne banywa nga bwe baguwaana mbu gwali muka era mbu teyali nkenku. Nga bonna bamaze okunywako eby'omwenge baabizza ku bbali ne bagenda mu maaso n'omukolo. Ntabaazi yagamba mukoddomi we nti kale obanga oyagala okuntwalako omukazi kankusalira ebyange, bw'obimpa ng'omukazi otwala. Mwami Sendegeya yeeyanza. Olwo Ntabaazi n'atandika okwanja by'ayagala. Yagamba njagala ekita ky'omwenge kimu, kiri gy'oli oba okimpa mu mpeke oba mu mwenge. Njagala ekkanzu ya taata emu, olubugo lwa maama lumu, olubugo lwa ssenga, ekkanzu eyange kamwa kwogera, n'omutwalo gwa siringizi gw'omutwalo gwa siringi 5. Olwo ng'omukazi omutwala. Mwami Sendegeya kwe kweyiwa ku ttaka n'agamba nti ssebo neeyanze nnyo, neeyanzeege.
nange nkusaba mpe olubugo lwa ssenga n'ekkanzu y'omuko mu nsimbi. Njabazi yasooka n'agaana, naye oluvannyuma yakkiriza era n'amwongerako n'ebigambo bino nti embaga z'ennaku zino zitwala ensimbi nkumu. Kale kyenvudde saagala kukusalira bintu nkumu. Kale mu kkanzu yange n'olubugo lwa ssenga mpamu ensimbi nga bw'olaba. Mwami Ssendegeya yasaba bagendeko wabweru beegeyeemu, era baafuluma wabweru ne banne. Okugenda okudda ne baleeta olugoye nga lulungi nnyo nga kuliko n'ensimbi ez'okulutungisa. Byonna nga bisibiddwa mu kitereke. Mu kitereke ekyokubiri mwalimu ekkanzu eya ssema nga ya muleera, era baaleeta n'ebbaasa bbiri, emu nga kuwandiikiddwako nti ssenga ate endala nti omuko. Byonna ne babikwasa ntabaazi, ne yeeyanza era n'abyanjulurizaawo. Bonna ne babisiima. Okuggyako ebbaasa zo teyazanjuluza. Eya ssenga yagimukwasa n'eyiye n'agira ng'agikwasa munne. Abagenyi era baaleeta ekibbo ky'ennyama, ettu lya sukaali, ery'amajaani, ery'omunnyo n'emigaati. Byonna baabireeta era baabikwasa ntabaazi, era ne beebazibwa nnyo nnyini. Olwamala okuwaayo ebintu ng'era bimaze okusiimibwa, baasaba ebbaluwa ekakasa ebintu nti babibawadde, era babakkiriza n'okutwala mukazi waabwe. Ekyo nno baatuma Nfuuzi kwennyamira era baasindika mu nnya mu ssubi, kuba okugenda okutemya n'okuzibula ng'ebbaluwa yabatuuseeko dda. Baalazaanya nti oluvannyuma lw'omwezi gumu bajja kukima mukazi waabwe. Ebyo olwaggwa ne balyoka babajjulira ekijjulo kuula amalungi, omwali ebiceppere, ebinnonnoggo, ebittafuttafu ne zikasadde enzito. Newankubadde baali ku buko baalya ne basindisa n'ebigere. Oluvannyuma nno baasibula, naye ne bagenda ng'ebyokulya bibalemeddewo.